Alipoota efulumiziddwa ekitongole ky'amawanga amagatte eky'obungi bw'abantu eteebereza nti kati Uganda eweza obukadde bw'abantu 35. Ebitundu 58 ku 100 bali wansi wa myaka 15. Alipoota eno eraga nti omuwendo gw'abaana abafuna embuto nga tebannaweza myaka 18 gweyongedde nga kati bali ebitundu 24 ku buli 100. Abaana abazaalibwa buli mukazi bakendeddemu okuva ku Musanvu okudda ku 6, nga kino okusinziira kwa Alipoota kivudde ku bakyala okwongera okukozesa enkola y'ekizaala ggumba. Wadde bangi bajjumbidde, Alipoota eraga nti abakazi ebitundu 34 ku buli 100 enkola eya kizaala ggumba bagiwulira mu ngero. Ekyomuwendo gw'abaana bali wansi w'emyaka 18 okuba omunene kyeraliikirizza abakugu mu bungi bw'abantu nga bagamba nti kyanditeeka eggwanga mu matigga mu biseera eby'omu maaso. N'abo abamanyi ebintu ebikozesebwa byennyini omutwalidde n'eddagala omuntu lyandikozesezza okusengeka ezzadde, biseera bingi tebasobola kubifuna mu bifo gye bali ne mu kiseera kye babyagaliramu. Bawadde gavumenti amagezi okufuba okulaba ng'etuusa enkola ey'ekizaala ggumba mu bantu. Kati nga gavumenti erina okutwala obuvunanyizibwa okulaba nti enkola eno esobozesa omuntu okusalawo ddi lw'anaazaala, baana bameka, kiseera ki, etuusibwa buli ku muntu. Amawanga naddala agakyakula gaweereddwa gabuwa okufuba okulaba nti geetanira enkola ey'ekizaala ggumba okukendeeza ku muwendo gw'abantu ogweyongera kumpi buli olukya. Alipoota eraga nti Ssemazinga wa Asia yasingako abantu abangi ng'awerako obukadde 3,744 n'obutundutundu 5 n'eddirirwa Africa n'obukadde 841 n'obutundutundu 8, so nga ensi yonna eweza abantu obuwumbi 7. Alipoota eno weefulumidde nga Uganda eteekateeka kubala bantu omwaka ogujja. Bannayuganda baasemba kubalibwa mu mwaka ogwa 2000. Stella Nabakooza, WBS TV, Kampala.